Tuli na mukama waffe omukulu Honorable Jeol Ssenyonyi atonako olwaleero atabukidde ku kooti e Makindye mbadde bagezaako okuzzaayo baganda baffe okuli Olivia Lutaya okutuuka ng'ennaku z'omwezi ziri 19 omwezi ogwokusatu bannange era baganda baffe mikwano gyaffe babazzeeyo okutuuka olwo lwaki mba mukola ebintu ebyo basajja mmwe abantu baffe baabakola ki era lwaki mulemeza abaana b'abandi makomera abatalina musango naye tusuubira nti one time Uganda eno ejja kufuna obwenkanya era tusuubira nti one time ensi yaffe eno ejja kufuna obwenkanya mwe buli kimu kyemukola mukikole mwe buli kimu kyemukola mukikole naye eno yatwongera obajjukiza nti mujja tuuka ekiseera mubisasulire Honorable Jeol Ssenyonyi ye mulimu abadde akoze bulungi era nga leero mu kooti yeesitudeyo leader of opposition waffe omulungi ndabako omubaka Francis Zaake naye amusitudde so baganda bange mikwano gyange byebyo ebivudde mu kooti era nga bano abantu bali kubeera nga batumalamu amaanyi nga bamalamu abantu amaanyi nga babajja kumulamwa nga babakola bye bali mu bakola naye nga twongera okubajjukiza ffe tukyali bagumu era tukyali bamativu ate tukyaliwo mwe mukole bye mukola naye mujja tuuka ekiseera mu byejjuse baganda bafaani be musibira mu makomera abatalina musango beri muli mukolako ebikolwa ebikyamu abatalina musango time egenda kujjaano panage mujja byejjusa nze kambabuulire Museveni ojja kwejjusa ekikusibisiza abaana b'abandi emyaka egyo gyonna nga tebalina musango ne bw'oliba ofudde ng'ovudde mu nsi amagumba go nago gali kirowoozaako so ffe tuli wano tubategeeza n'obbagamba ti His Excellency Deputy President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine omukulembeze w'abantu era essuubi lya bannayuganda ali wamu naffe era ali wamu naffe ku lwa Uganda nate tumwebaza nnyo kubanga akoze buli kimu ekisoboka okulaba nga tutereeza eggwanga lino weewaawo abamu baliwo okutumala mu maanyi abamu baliwo okutuwugguusa abamu baliwo okutulaga nti tulina bwe tuli naye mukama ate ye aliwo tukolera binene embeera bwetyo bw'eri ku kkooti wano e Makindye baganda baffe balemeddwa okubata era babazizza mu kkomera naye mukama ono engeri gy'atali yamu nguzi ajja kutuwulira Mukama ajja twanukula mukama ajja twansalinga mubaleke bakole bye bali mukola naye time will come era bajja ku bakuki bakola naye tweyanzizza nnyo omukulu Honorable Jeol Ssenyonyi webale nnyo mukama waffe webale kukubeera okulwa bannayuganda webale kwagala ggwanga tuli basiimu nnyo era tusuubira nti tujja funa ekisinga ku lwa Uganda yaffe naye nga bano bwe bali mukola tukimanyi bulungi nti bakola kumala mu bantu maanyi baganda baffe mikwano gyaffe bo bakyatulaga nti bakyali strong bakyalina amaanyi ate era bakyali bagumu nnyo ate era bajja kubeera bagumu ebbanga lyonna ffe tulina okukkiriza Honorable Jeol Ssenyonyi tweyanzizza nnyo mukama waffe ndowooza omulaba omubaka waffe omulungi leader of opposition Jeol Ssenyonyi ensonga bw'ati bw'agikuttemu olunaku olwaleero yoyo leader of opposition gwe twerondera gwe tulina omulungi leader of opposition Honorable Jeol Ssenyonyi be baganda baffe nga badizibwayo oyo mbaka Francis Zaake wano Makindye ku prison baganda baffe baleeterwa nga gy'oli balina omusango gwe bazza oyo mukwano gwaffe Olivia Lutaya ndowooza embeera mugiraba yes embeera bwetyo bwebadde tweyanzizza mwenna aberekereza akadde kammwe naye twongera okujjukiza Museveni n'akabinja ke nti abaana bannayuganda boosiba abatalina musango ojja kubata oba oyagala ojja tuuka Museveni ota abaana baffe bano ojja tuuka obate
byonna jabikola buli kimu jakikola naye maama enseeno tekungulwa enseeno tekungulwa likayimba kenyinza okugamba mwamuseveni awamu n'abantu bege mu kaseera woolerooza nti famire ye eri bulungi nti era buli kimu kiri bulungi twongera okujjukiza n'okutegeeza nti enseeno enseeno tekungulwa twe respecting tumanye nti tulina ewanene bwe tulaga ate era tumanye nti waliwo ewanvu bwe tulaga this is our struggle for Ugandans era tujja gifuna lulinga bakuvuma ng'oli muganda ekifeesi kikulinga kya muwabutwa oli mubi nnyo kifeesi kyo kibi kati bufeesi obufaanana genet bufeesi obuva mu ggwanga lya genet bufeesi bwaffe saawa zino bwe bugaba obutwa bwe bumuwabutwa Buface obusongodde obuyindo bufiga obwakula obulungi obwana obwabadde balwanira wano nga balekawo bakyala baabwe kakati we bugaba obutwa asime kye mugenda kukola omanyize engato wentuka njambala kubanga nze natudde nenda we balumiriza nti ogundi ofeesi weti eyampa obutwa n'oli najja nti ofeesi weti eyampa obutwa n'ogamba kakati jukira buveri ku kitebe waguru wajjajja wange omulungi ya Museveni eyabba entebe ya Bannayuganda ne jjajja wange omulungi apima obutwa Janet Kata nanti omwami wasuubula ebintu omukyala yapima kati Janet Kata yakwata ejjiiko n'apima nti kato yeetaaga kilo 3 tikato tumuwe kilo 4 ono afune 2 kubanga yetaaga kuvaawo mangu kakati waliwo kayindo otafiire kayindo otafiire okimanyi nti oli mukulya butwa bali mukuwa butwa era essaawa yonna tuwandika akagambo ke bayita batya so abannayuganda ekizibu kyonna ekiri mu Uganda Kaguta Museveni buli kizibu ekiriwo yakireeta era essaawa yonna tujja kumuwona kubanga Katonda we yakera najjayo Bobi Wine oyo Bobi Wine atuyigiriza nti kumbe betwali tuseka eddanga museka mbu abaana banange be padingisa batya ebyayi nga mukakyaka abo banaku nnyo ngoga banange abaana bali aba kumbe Museveni yabibateeka tugize bulungi nnyo nti buli muntu mugaga wano mu Uganda kubanga bayina amataka nga bayina gye balimira ng'omuzadde atunda ekibanja ky'omwana asome mpaka ku university nga bw'asalako bw'asalako abaana ne basoma naye katokya ayinawo osalako Museveni wona yagamba wa gavumenti wawe so twesibe 2 mpaka nge ekizibu kigenze ekizibu Museveni Kaguta Museveni ne famire ye gabagana ekifeesi kikulinga kya muwabutwa oli mubi nnyo kifeesi kyo kibi kati bufeesi obufaanana genet bufeesi obuva mu ggwanga lya genet bufeesi bwaffe saawa zino bwe bugaba obutwa bwe bumuwabutwa bufeesi obusongodde obuyindo bufiga obwakula obulungi obwana obwabadde balwanira wano nga balekawo bakyala baabwe kakati we bugaba obutwa asime kye mugenda kukola omanyize engato wentuka njambala kubanga nze natudde nenda we balumiriza nti ogundi ofeesi weti eyampa obutwa n'oli najja nti ofeesi weti eyampa obutwa n'ogamba kakati jukira buveri ku kitebe waguru wajjajja wange omulungi ya Museveni eyabba entebe ya Bannayuganda ne jjajja wange omulungi apima obutwa Janet Kata nanti omwami wasuubula ebintu omukyala yapima kati Janet Kata yakwata ejjiiko n'apima nti kato yeetaaga kilo 3 tikato tumuwe kilo 4 ono afune 2 kubanga yeetaaga kuvaawo mangu kakati waliwo kayindo otafiire kayindo otafiire okimanyi nti oli mukulya butwa bali mukuwa butwa era essaawa yonna tuwandika akagambo ke bayita batya so abannayuganda ekizibu kyonna ekiri mu Uganda Kaguta Museveni buli kizibu ekiriwo yakireeta era essaawa yonna tujja kumuwona kubanga Katonda we yakera najjayo Bobi Wine oyo Bobi Wine atuyigiriza nti kumbe betwali tuseka eddanga museka mbu abaana banange be padingisa batya ebyayi
ngamuka achaka babana kunyo goga bananga bananga abana bali aba kuombe mu 7 yabibateka tugize burungi nyonti buri muntu mugaga wano mu Uganda kubanga ubayi namataka ngabayinaje bali mira ngo muzada atunde kibanje cyo mwana asome mpaka ku university ngabwatsara ko bwasara ko bana ne basoma ne katochai nawo sarako mu 7 wona ya gamba wa government wawe so twesibe biri mpaka nge ekizibu kigenze ekizibu mu 7 kaguta mu 7 ne family ye gabavudde wana. Omuchala ebigambo abyogedde tweyanziza nnyo tweyanzege akakundi kam 7 kagenda maaso n'okweraga nti kodala kagabika butwa naye naffe we tuli the Chagulanyi Sentamus Robert Bobu Mwende elected president of Uganda ffe tumwebaza nnyo okwesowolayo tumwebaza nnyo okutugamba amazima ate era tuli n'essuubi nti Inesu binti, one time, ensi ya feno ejja kufuna obwenkanya. Onako olwa leero, embeera yeebadde ya bunkenke ku Kooti e Makindye, netwebaza nnyo His Excellency, Delegated President of Uganda, Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobu Mwine, awamu ne baganda baffe, mikwano gyaffe mwenna, abakola ekisoboka okulaba nga baganda baffe bano bateebwa, awamu ne leader waffe, opposition, omukulu. Buno obubaka bubwo fulufiga. Fulufiga muganda wange. Nsabottemu okwo ku bigere mu nsonga z'ebyokwerinda bya wano byafuuka bizibu. Olwaleero ogamba wakutte pressure naye tomanyi gyali. Singa bukya pressure ne bamubuzaawo ng'abantu abalala abazze babuzibwawo. Ensonga enda gigamba ki? Nsaba owo omugaso akatabo k'otambula nako. Okumiitirize otegeero ekitiibwa Prime Minister kyayitamu okuvalo yayogera nti amanyi kibala majaali ebyokwerinda bya wano tobigalanti ng'osobola okwekubya omupiira empapula z'olaga olaga wawandiikira kibuli CIA headquarters omuntu bakugamba semwayi yamukutte mbadde nsaba baganda bange ffenna abawagira enaalembu simanyi tuwagira Museveni simanyi Muwozi tuyambe banaku bannaffe tuve ku bantu ab'amaanyi abeesobola kubanga entalo zaabwe zonna tosobola kuzimanya gwe lwaki olowooza nti obuganda busobola okusirika nga bulina gavumenti nnamba ne rofaamu z'otamanyi lwaki olowooza Museveni asobola okusirika ng'omuntu amuvuma naye nga gavumenti nnamba ayina amasomero g'abalooya ayina rofaamuz ayina abaana baweredde bonna ne basirika Goroza bakulaba batya? Birwacho roza basirika abamulyamu. Gwene wetete gulanga tolina na office mu government yeyo. Kasobola okubaka kodi akasobola okuleka kali yayo wansi. Katono nnyo kansokemba weko ku mirimu ejiri mawanga gaba walabu. Abastaffe ba Uganda bakuwawo okusula baba noti musambu. Ojja kubo nebazo oli kucheyo. Musango bakutta omuntu nga wekulembeza. Singa mukyenkya omwana oyo ne bamupiininga omusango nga gwakutta muntu gwatatta. Singa bamupiininga ekintu kyonna ekitabadde mu bwongo bwaffe nga gwe weekulembeza nti nze yamukwata. Ogumalooto. Fulufiga. Nkimanyi amaanyi oyina mangi ne ssente nnyingi z'oteeka mu balooya okulwanirira abagagga abeesobola okulwana entalo zaabwe. Mbadde nsaba tulowooze nnyo ku banaku. Baana baleepingiddwa balemeddwa okufuna justice. Abantu babiddwako ebyabwe mataka. Lwaki rofaamu yo tetunulako mu nsonga za munaku? Erwanirira Pulezidenti Museveni ne Kabaka abalina gavumenti ennamba. Bannange nze ka nkubuulire kino muganda wange. Nsaba tuwagire abantu bano nga tulinamu ku bwongo. Ge mazima ga Katonda mu ggulu. Kuba nkyo osobola okwekubya omupiira. Gwe lowooza nnyo. Lwaki tuwererejja kuno ne Bobi Wine? Naye nga Pulezidenti Museveni ayina gavumenti nnamba. Ayina abaana baweredde. Ayina be yawa emirimu. Tebavaayo kwerwanirira. Gwe atali mu gavumenti gwafa n'omusajja. Nze mulimu ebintu kati bye nasse ku bigere. Era eyinza obutaddamu kumpulira nga njogera ku Kyagulanyi. Mala kulingiza nnyo. Asasula ssente za gavumenti ayina ky'ayogedde. Museveni gwe yawa ekifo ayina ky'ayogedde ku Kyagulanyi ayagala okukyusa gavumenti yaabwe.
bwabata ina kyanyezo inzo obutadda mukunda banga njogedde ku kyagulanyi. Lwaki olowooza abali munda teboogera? Fa abeererejja. Omanyi otyo babo balina kye bamanyi. Gwe ne weekulembeza. Amazima ga Katonda muggulu ebintu bya wano byakyuka nnyo, byafuuka bizibu tubigooyinga essiro. Oyinza okweteeka mu nsonga ng'omuntu gw'olowooza poliisi emulina nga temulina. Oba nga mufuwa jjo. Kuba tetusobola kudinayinga facts eri abaawambibwa wano. Abantu babanja abantu baabwe. Ekyakibalama kyatuula mu Prime Minister nga weekulembeza mbu amagye gaakutta omuntu mu nze yamukutte. Mwannyinaze tutemu ku bigere. Tusobola okusigaza essango lye tutamanyi bwe tuliriwoza. Abantu basobola okubanja kibalama gw'otaakwatako. Nkubuulire eno gavumenti sijja weekulembeza mu buli kimu yeeba ne pulaani B ne C. Ng'ate toli kubateesa pulaani ezo. Busobola okukyenja nga bakubanja pulesa gavumenti esirise. Owooza nze yamukutte. Bw'ogamba ali Nalufeenya ate ali Kirinnya ate ali Kigo ate ali Makerere ali eno. Oyo tayali mulala ayitibwa Hon Jeol Ssenyonyi ebigambo bwate wakikoze hunaku olwaleero. Tweyanziza nnyo Hon Jeol Ssenyonyi weebale kwagala Uganda era weebale kubeera okulwa Uganda yaffe. Tuli bamativu nnyo, weebale nnyo okolagana n'abantu era weebale kulaga bantu nti oli kusaidi yaabwe. Tusiimye nnyo Mukama waffe olunaku olwaleero. Weebale kwerekereza kaddeko kulwanirira Munnayuganda.